okumala ebbanga lya mwaka mulamba. Ekitongole ekivunanyizibwa ku mutindo gw'ebintu mu ggwanga kibadde kisomesa baddukanya ebyuuma ebikuba kasooli wamu n'akawunga ka kasooli. Ekigendererwa kyali kyakufuna akawunga akava mu kasooli akali ku mutindo ku katale. Ng'okutuuka ku kino buli kiisa enyigira mu mulimu guno yalina okufuna ekiyitibwa kyuuma oba akabonero akakasa omutindo okuva mu kitongole ki UNBS. Okuzuula oba nga be baasomesa bassa mu nkola bye baabagamba, gye buvuddeko ab'ekitongole ki UNBS baatandika n'ekitundu kya Luweero ne Jinja. Ng'eno ebyuuma ebikuba akawunga ka kasooli baaleka babigadde olw'obutatuukana na mutindo. Kati nkyalira ba UNBS batandise ebikwekweto by'ebimu mu kibuga Kampala nga bano batandikidde mu bitundu by'e Natete ne Nalukolongo. Ekikwekweto kya leero kikulembeddwamu Sarah Nantongo, omu ku balondoola omutindo gw'ebintu mu kitongole ki UNBS. Batalaze ebyuuma eby'enjawulo ng'era ebimu basanze bikola ekyo kye baabiragira, ng'era bo basanyukidde ekikola kya UNBS kye bagamba nti kyakulongoosa omulimu gwabwe. Tuli basanyufu ffe ng'abannakawuka mining investment nti bannaffe bangi be tubadde tukola nabo ebintu bye bakola tebabimanyi, n'ate ffe twabaafuna okubangula okutonotono bye tukola tubimanyi. Wabula waliwo gye batuuse ng'abaayo bamazeemu dda omusubi nga n'enzigi baaziteddeko amakufulu n'enjegere. Oluvudde mu zooni ya mirembe ku luguudo lw'e Nakawuka ne badde Natete Central A. Eno naye abaayo babadde nga be baabagulizzaako anti n'enzigi babadde baazikapisa dda amakufulu. Ku luno UNBS teronzeronze n'esala amakufulu agayingira ebifo bino. Okutuuka munda basanze embeera bano mwe bakolera tetuukana na mutindo. Olw'obukyafu nga kasooli ateekebwa wansi, engoye abakozi ze bambala nga ziri wamu n'akawunga akakubibwa n'ebirala. Ono tasobola kuvaawo n'oli. Kitegeeza bakikoze bakigenderedde. So tubamenye kubanga tetwagala kulekawo mukululo gwonna ogusobola kuwa bannayuganda emmere embi. Abalala babadde bo tebalina nakabonero akakakasa omutindo okuva mu kitongole ki UNBS kyokka ng'akawunga kaabwe kwe kali ku katale. Embeera eno ewaliriza UNBS okuggalawo ebyuuma bino ng'era biteereddwako obulippo kubanga akawunga k'ebitunda kandirwaza abantu endwadde ya kansa. Kyafu obwo bwe twogerako nti bwe buleeta ebizibu mu kawunga kubanga n'olaba omuntu n'akolera ewantu wakyafu w'ebiti, ebyuuma tabirongoosa, tamanyi nti oba alina ne magnetic trap. Kyokka abamu ku bannannyini byuuma bagamba UNBS yandibakendereza ku nsimbi ze basasula okufuna akabonero akakakasa omutindo okuva mu kitongole ki UNBS okumalawo embeera eno. Mwezo sanga binasasula about three fees 6,000 okiraba okufuna standards biki ebyo byonna byonna bikyalenginga. Even the process mpanvu nnyo, oyinza otandika okusaba kyuuma mu January mwezo gifunanga mu gwokuna. Abantu bonna government eri mu kuyamba small scale industry. Babakenderezzaako omutemo gwa labu, bagubakenderezzaako gwe basasula okutestinga ebintu byabwe. Naye ng'abantu abamu abakkiriza ne bajja era mu balabi banyirira, naye abaganye okukkiriza ne bajja abatamanyina mitendera era tebazze ate era beemulugunya. Ekikwekweto kya leero we kiggweeredde ng'ebyuuma 19 ku 27 ebirambuddwa olwaleero biggaddwa, ng'era bagamba ebikwekweto ekikula kino byakugenda mu maaso mu bitundu bya Kampala ne Uganda ebirala. We twogerera UNBS yakakasa ebyuuma ebikuba kasooli 9 so nga waliwo n'ebirala 28 ebyawandiise nga bisaba bikakasibwe. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.